Tomanyira chiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tomanyira chiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Ndikasajja kalungi ndikasajja kayonjo ndikasajja akampi kyokka ndi mubinga nkaye ndikibuuka mbuuse owennansa n'akaye kangunyizo nkyawe sendikakenge nsimbye okunyiika butonde n'obusiru butonde neketa nno bulungi nze nange kennyini neetya gyembudde wawanvu ndi musajja mukoowu byommanyi bya jjuuzi nina ebitaliggwa mbongo sikunoonya luganda tonnoonya mulweyo bannangu nkeesi osaana kukwaba kuziike. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tolina kyongamba tomala naawe nze kulo nninja kyana kya mufunkaye nali mwana mulungi tebampa na switi era empisa ennungi zengaza nnumya obwavu nali mukozi ayamba sanga bana bulungi nali nnyisa abangi nze nembulwa nnyamba ensi tesiima balungi kankugambe mu lwatu nali ndowooza tebyali kyokka namekete enkwale nasenguka egganda abeekyagwe ennumbye zenali mbunneetya gwe wannumba mu ttuuli. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Teweeraga naawe tondabisa nkoye ekituufu totunda figa yeyeekooye onyumiza bagambe kyessaawa gye wampa kisasula ettumbi naye teyonja na nnyumba. Eddoboozi lyo ddungi terigolola suuti engalo zo nnungi tezikumba biwooma kirasi yo mpanvu eno mu kkubo mbangi awaka mu butonde oli feeke empumbu nakino kibagambe timmase mwenzi mulungi onnaaba nkyawe gwe wasookera mu nze zonto. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Nyamba nkuyambe eno engoma sampo werire buswabu esiyomba na nkwale nakugamba onkyawe mu bulungi twete kunjogeredde nsiimye eyo sinkola nnungi erinnya lyange simbe tomanyina gye lyava wakafumbiire kabulenga nekkooye okwagala butonde n'okukyawa butonde okwenenya butonde n'okunyoma butonde nga nza nkuganze nkyawa nkukyawe baana nkuwaane numba nkulumbe. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi. Wengwere ngwengwengwe wengwere ngwengwe wangwala ngwangwangwa wengwere ngwengwe. Teweeraga naawe tondabisa nkoye ekituufu totunda figa yeyeekooye onyumiza bagambe kyessaawa gye wampa kisasula ettumbi naye teyonja na nnyumba. Eddoboozi lyo ddungi terigolola suuti engalo zo nnungi tezikumba biwooma kirasi yo mpanvu eno mu kkubo mbangi awaka mu butonde oli feeke empumbu nakino kibagambe timmase mwenzi mulungi onnaaba nkyawe gwe wasookera mu nze zonto. Tomanyira kiwanvu nontiginya ngoye tomanyito balimba tagala nno bulungi.
tomanyira kiwanvu ontiginya nkoye tomanyi tobalimba tagala tuno bulungi nyamba nkuyambe enengoma sampo werire buswabu zesiyomba na nkwale nakugamba onchawe mu bulungi twete kunjogeredde nsimye eyo sinkola nnungi erinnya lyange simbe tomanyina gye lyava wakafumbire kabulenga nekkoye okwagala butonde n'okukyawa butonde okwenenya butonde n'okunyoma butonde nga nza nkuganze nkyawa nkukyawe baana nkuwaane numba nkulumbe tomanyira kiwanvu tontiginya nkoye tomanyi tobalimba tagala nno bulungi tomanyira kiwanvu tontiginya nkoye tomanyi tobalimba tagala nno bulungi wengwere ngwengwengwe wengwere ngwengwe wangwala ngwangwangwa wengwere ngwengwe. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryagulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya bisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records